Osegera kayimba kankawereze ka bantu mwena mwena abakoze emikolo nenge bifananyi byagano okunyuma ku mukolo gwo nga mbutufu wali olumya abatesi oyimbo wimba bwe butiyo oli musidogo ofuluma ekidalanga nga buli omu olina okumukakasa bannange eriyo obuyimba nga buzibu nnyo oli sidogo kati owekifaananyi agenda okuba nga oluba luli eri nga akasige katunudde kkono nga tolina kifaananyi kyanyuma nakimu naye ng'ate munnange gwe oyagala tuusa message jo si kibi omuntu okukola kyowulira nti kyoyagala program kiri kitya akokyali njogera okwebaza gwe natwekumiddeko entiwebale nnyo webalire ddala nembajjukiza kituza abateekamu ensimbi omwami